kakati omuntu okukerewa abantu banyinyo muloota ebintu by'okukerewa mu angles ez'enjawulo mu Lubaale ababanja omanya ddi Lubaale nti akugamba nti okereye kati omwami ono wankima aloosa ebintu by'abasiraamu ebintu by'okusaala ebintu by'okugenda ku muzikiti biki naye agenza okutuuka ku muzikiti mu swala nga eraaka emu emulesse oba enjogerera akamukitegeera eraaka emu ng'emulesse Lubaale bamaze okugamba nti emputtu ekususse okereye ebintu obikoze obudde buyise bikola buyise lwaki tuteeka mu nkola bannange ebintu bino banne bantu mwe tubeekubyeko kumanya olulimi lwa Lubaale muganye ate mugendo tutuukirira oba embuga z'abasawo abasinga obungi mugendo zigendamu abasawo ne batawana n'okubajjanjaba busungu bwe busungu omusawo n'abonaabona ne sayansi katukole kino tukole kiri oluusi omulemeredde bannange olulimi lwa Lubaale mulumanye Lubaale buli lwakulaga nga nti okereye Lubaale si munno Lubaale bw'atandika kukuba Lubaale bw'atandika kuleetera bulamu buzibu otuuka omusawo yandibadde agenda nti oba ofuneyo kibbo ate nga dda mu byakujjanjaba okitegeddeyo gye bagambira n'okugambira nti oliko eddogo kuba omusambwa gutuuka ne gukuluma ne guva mu buzadde ne gutandika kukulumira mu kitundu kya bukambwe okitegedde oluusi ne bagamba n'okugamba nti oliko eddogo naye ng'omusawo bw'akebera lyalaba omusambwa gwakuluma ne gusalawo gukusindikira amayembe amabi kuba tulina amayembe amalungi n'amabi tulina emyoyo emirungi n'emibi kati emyoyo emibi bwe giba gyakulembedde kyova olaba ng'otambula buli budde nga bagamba lino ddogo okitegedde ate n'otandika okulwanyisa emyoyo egyo emibi okuva mu kkubo lyo olyoka okyalirwa emyoyo emirungi kati abantu tutambula emirundi ebiri tutambulirako emyoyo emibi n'emyoyo emirungi tusamira myoyo mibi gijja mu bulamu bwaffe okitegedde kati noono omwami naye aloose okukeerewa agenza okusaala asanze eraaka esooka eyiseeko naye ng'ekyo ekirooto akikuwa jjajjaffe endawula abantu abalootagana abasiraamu mu mizikiti ndoota entalabuusi ndoota abasiraamu biki oyo kabaka Ndawula y'aba akuwa obwo obubaka kabaka Ndawula ye yakkira mu kabonero k'emmunyenye n'omwezi obubonero bw'olaba ku mizikiti kati ebirooto byonna bye muloota eby'ekisiraamu byonna oba oloota kabaka Ndawula okitegedde baakusindikako okwegayirira mu mbuga obubaka obuzza obussa bulimu oluusi omwenge oluusi okwebakayokko ennaku nga 2-3 bwe bityo bw'ojja olaalika mwezi ogujja ate ku Lwokuna tekandabe banaabansasudde tekandabe wano biki okitegedde ozza obiraalika ebyokwegayirirako ebyokuma ku byoto ebyokukiikakokko mu mbuga ozza obifuna ng'era tubikunnyonnyola era nga tukugamba nti bwebaako wootambulidde wonna genda otuukirize ekyo kakati ekivuddemu ebintu ebyo olw'okuba biganye abalya mmere bazibu tebeesigika bwe bakuwa olunaku luba lwa bulimba teri mulya mmere atuukiriza lunaku lwalaalise bonna balimba yenkola y'ekifirika era kyobola nti Lubaale abaluma nnyo okitegedde kati era bakimulaze bamuyita okwegayirira n'okkuba amavi yalema kati ajja kgenda okujjukira nga ne beeyegayirira baavaawo dda baagenda kuba Lubaale mayengo lwali omusambwa gukusaba ekijjulo ky'ennyama oba ddungu n'okikola mu myezi 3 mu maaso wandijja n'okyokya nga n'omusambwa gwavaawo dda gwaseeseetuka kubanga Lubaale mayengo Lubaale atambulira ku lujegere alinga kompyuta kiwanuka bwakusaba amazzi genda enkyogaleete oba fukamira ogambe jjajja mukama wange olwaleero akadde kaganye bajja kungoba ku mulimu jjajja mukama wange nsaba ennaku 3 okuva olwaleero ngenda galeeta ennaku 3 z'osabye zibe ennaku 3 kati bw'onoozisaba n'ogaana ozituukiriza ate n'ogamba amazzi ojja galeeta mu wiikisi 2 mu maaso ojja kusanga yali alumwa ennyonta nga yakivaamu dda kati mumanye Lubaale kyaba ategeeza n'olulimi lwe mumanye amakulu emisambo gye tusamira ki ekigiviirako tukuba ebintu ebisinga mulina okubimanya okitegedde kakati mu mbeera bw'etyo ono amavi ge yali alaalika n'okubaako ebintu byakola oba gabuddewo kajjulo oba akoze biki oba asesezza byoto bamugambye yakeerewa agenza okutuuka gye basaalira ku muzikiti ng'eraaka
era akemwe muyiseeko era akeesooke muyiseeko okitegedde laaka bwe kuyitako tosuubira kubasanga tandikirawo otandikidde oba oddamu nga ggwe nejjukira era akeesooka eba emaze okukuyitako kati Lubaale akwetera ekintu ekyo osobole okufuna okumanya n'okutegeera nti omusiraamu bw'akowoola ku muzikiti oba muwalimu n'akowoola bonna bateeka amatu waggulu ne banguwa mangu nnyo ne baziteekamu engato ne bagenda ku muzikiti ne bafuna udhu ne bagenda munda batandikire kumu si kirungi kusanga era akeesooka ng'ekuyiseeko eyo litteeka ly'eddiini eyo kubanga ffe buli kimu tukibasomesezaamu lyetteeka ly'eddiini eyo lyetteeka ly'obusiraamu bw'owulira omwazinyi nga yaziina ekikwongeza okukola emirimu gyo kiki lyetteeka lyayo sigamye nti yensinza gye mulina okusinza naye nkubuulira amateeka gali mu ddiini eyo omwazinya yaziina ate yaziinira akaseera akawerako okitegedde omwazinya twala akaseera kati bagamba wumuza byoliko beera ku attention simbula okuguluko genda otekemu engatto genda ku muzikiti funa udhu mbwangu yingira munda mutandikire wamu swala ebintu ebifaanaganako bwe bityo lyetteeka eriri mu buli nzikiriza olwalisa ogambye ku olwokusatu lutuuse ate ofunye akawala kakkubidde essimu ogenza osuuze mu masanyu ew'akawala kino kisudde kyekibaleetera obuzibu n'emirimu gyennyini gye mukola emirimu okusobola okwala n'okufunamu ensimbi ennaku zino z'obeera owadde Lubaale zituukirize n'emirimu gikwanguyire bw'ona olowooza okukola nga te Lubaale omusudde n'emirimu gyonna nga gifa mwe mwekwasiza bwerere naye omusango Lubaale agusinga abalya mmere muli bazibu okitegedde kati walaalika bishiika kati ku Lwokuna kandabe anti bangambye mwenge kandabe kati olunaku bwe luti kasita bimuyitako taddamu kunyega olwo ng'afuuka eyeerabiza oba eyeerabidde nga tandika okwewuliikiriza ng'ateekawo obusongasonga kitegedde sente zambula naye njagala bakuyitira omwana wo nti olumbe lumukubye tulabe bw'otaago wabe newalungi tezibula mukwate lwaki ku Lubaale zibabula lwaki ogamba nti sente zakyankalanamukko lwaki webakuyitira omwana wo nti bamututte emulago wetwogerera tugamba ali mu kyalo lwaki ezo ziraba lwaki osobola okupalapalanya n'owasindikira 5 lwaki ezo ziraba Lubaale gwe mufudde ow'omuzannyo okitegedde lwaki olunaku lwa Lubaale bwe lutuuka oga nti sente zambuze lwaki tosala gonna ku Lubaale ate nga Lubaale yakutta obulamu bwaffe emirimu gyaffe buli kimu kyonna twesigamye ku mpewo zaffe lwaki Lubaale tumutwala ng'okusaaga okitegedde kati ogenza okutuuka nga era akemu ekuyiseeko bannange kale naye kati ffe kasa tubannyonnyola ffe tetulina buzibu ffe tuliwo bateerawo bintu ku mmeeza nga bwe wabibuuzizza ffe ne tubikuteerawo ebisigadde byammwe guli basinga ffe ogwaffe tugukola ogwatutumwa kubasomesa n'okubazibula amaaso n'okubalaga ekituufu kyeki ffe ogwaffe tubakola temutwekwasenga okitegedde tubayigiriza tubasomesa tubawadde okumanya n'okutegeera mutegedde kati byonna bye mukola oba kwewuubya oba kwewuusa byammwe okitegedde kati ate ono bw'omala omunyonnyola ekirooto nga kino ng'ate olwalyoka abuguma atandika kati Mulangira ekintu nga bwe wakinyonnyodde nakirabye akati ku Lwokuna kanje nteeketeeke ŋŋendeyo gye ntambuliza ensonga kasita omunyonnyola ekintu nga kino ng'ate afunamu okutya ogenda okulaba ng'asitukiramu ng'amasimu gatandika amameseji ag'okumukumu kakati Mulangira nga bw'annyonnyodde kati nga bw'annyonnyodde kati olwokubiri nteekateeka tamanyi nti agenda obiteekateeka nga neyali abanja yakoowa mubugumirewo wali nga bakakunnyonnyola ekirooto bwe wayinawo omusawo gy'otambulira keera nnyo genda lwaki omwana olumbe bwe lumukuba zozifuna ne Lubaale mu mukulembeze Lubaale bwe bulamu bwaffe yali mirimu gyaffe yali mu buli kimu Lubaale atusekerera emirundi mingi emirimu yagitta amaka yagatta bulamu bwaffe yabulwaza yatulumya emitima yakola ki yatuleetera ne batusiba mu makomera ebintu ebyenjawulo okitegedde akati ebintu ebisinga obungi tubyegendereze tumukulembeze ennaku ze tumuwadde tuzituukirize kati n'omuwala omutiisatiisanga kino nti luli wagaana biki kati ogenda kulaba message we ziyitingana agenda nakukwata essimu nnamba akube
Mulangira ati abadde ebintu biri biwaŋŋambamu emabega wali neerabiddemu naye hadde njagala ku lwokubiri nkukeera. Lwaki mumala kubatiisatiisa? Lwaki mwe temusalawo nga mmwe ng'abantu ne muyimira ku magulu gammwe abiri nga mwe mbandika empewo kanziwa obudde? Olunaku lwe ndaalise kandutuukirize ojja genda okulaba nga n'emirimu gyammwe tegitaataagana, enfuna yammwe tetaataagana. Mwenna bawuliriza ebintu bino. Fugwe ffe tugukola, ffe teguli tusinga gulisinga mmwe. Mutubuuza ne tulwanukula ne tubabuulira mazima n'obwenkanya mu bulambulukufu. Kitegedde mwe mutateeka mu nkola. Kitegedde kati era akeesooka yakuyitako. Kati okitegedde kakati mu kirooto kino waliwo olabidde era ng'okyali mu bya kisiraamu ebyo. Waliwo olabidde ng'osaalira mu kinnya, oyimiridde mu kinnya mw'osaalira. Kati ne wajja omukyala maama. Okitegedde wadde osaalira mu kinnya maama bwazze n'omuteeka omutwe ku viiviiri abadde mu ngoye nga za kiragala. Kati ekyo kyeki bakubanja okubika ku jjajjaffe Ndawula. Era bw'onooba otabadde oba ogenzeko mu lubiri olumu oba lw'otabaaliramu bakubanja okubika ku jjajjaffe Ndawula. Okitegedde kati jjajjaffe Ndawula ojja kumubikka ate omala oyambaze ne maama. Lwe lugoye lw'olabye olwa kiragala. Okitegedde kati amabanja otuumako matuume kati olibikola otya? Olugoye lw'olabye olwa kiragala eggomesi ya maama, gomesi yeebeerako empale y'omunda, peti y'omunda, ekitambi ky'omunda, eggomesi n'ekiwuzi ekyesibizibwa. Gomesi ya green. Bagikusaba oyo maama Nandawula. Kyekinnya mw'obadde osaalira esswala ekinnya. Kati maama bwazze n'omuwumuzaako omutwe ku viivi. Okitegedde ekinnya kwe kubikka ku mukama waffe Kabaka Ndawula. Kyekinnya mw'osaalira olwaliro otambulira mu bunnya. Mirimu gyo tegitambula bulungi, enfuna yo yakkekwa yakukaabirira biki? Oba oli musuubuzi wa kasitoma tobalaba, obulamu bwo tebutambulira mu ngeri yakweyagalira, yakweyagaza, ojjudde okwemulugunya, ojjudde obujiji mu mutima ne mu mubiri ne mu ndowooza. Kati ebintu byonna bitambulira mu bunnya. Kyekinnya ky'obadde oyimiriddemu nga kiringa ekyekitooke. Kyekinnya mw'obadde osaalira. Kati maama azze nga akweyimirira, maama azze nga mununuzi. Maama akusabye gomesi ya kiragala, olugoye lw'obadde olaba olwa guliini. Olugoye lwa guliini langi ya kiragala ya mirembe. Osanga emirembe ginadda mu nteeko. Okitegedde kati ate n'ekinnya kino kikubanja okubikkako. Kabaka Ndawula akubanja okumubikka. Okitegedde olugoye olwa guliini n'olubugo olweru. Olubugo olweru n'olugoye lwa guliini bye bikubanja okubikka ku Kabaka Ndawula. Okitegedde okumubikka otereko omubisi gw'enjuki, emmwanyi, bwe bityo. Kakati ate matwale ga Kabaka Ndawula ndozo kiikemu ennaku nga 2 ku 4 bwe zityo. Kwe kusaala kuno, okusaala kutwala akabanga kaneneko. Okusaala kutegeeza kwegayirira. Kiringa bw'onoolota sappule mu kirooto. Waliwo alota sappule ng'eriko omusaalaba nga Kabaka agimutuma amutikkule ku musaalaba, amuggyeko omusaalaba, amutikkuleko omusaalaba gw'ensi. Ebiseera ebisinga obungi ebintu ebibeera bitambulira mu musaalaba, obeera ku musaalaba ng'obonaabona olina obujiji n'olota sappule ng'eriko omusaalaba. Baba bagikutuma era bwe bagikutuma ogenda ogyambadde. Mu mbuga ya Kabaka ne bamwe yanatera zituma sappule. Kati wali onaakusabisa yakwambulamu sappule nakugamba nti oggiddwako omusaalaba. Sappule n'amala n'agiwanika mu nnyumba ya Kabaka. Okitegedde mulimu awalota sappule nga teziriko omusaalaba. Ezo sappule babeera bagikusaba nga bategeeza akabonero kali kowangaaliddemu k'omanyi nti sappule ekola mulimu ki. Mu Bukatoliki nti sappule bagyegayirirako mpeke ku mpeke. Kati omusamba gukuleetera ebintu by'omanyi, by'oyitiramu era by'okoleramu ebikolwa by'okola. Wano ebyo biwakwata bye baakusomesa. Sappule bagyegayirirako, mugule sappule twegayirire Bikira Maaliya ekisinde ekyokumakya biki ekyekawungeezi. Tale tugenda kusoma sappule. Ye sappule ya Bikira Maaliya mu Bukatoliki. Kati olw'okuba wakulira mu ddiini nga bakusomeseza eddiini wamala omugigi konfirimansiyo kali mwezi biki. Okitegedde eddiini ogyekakasa bulungi nnyo era ogimanyi. Kati Lubaale kyava wanulamu ebirooto. Osobola okufuna okumanya n'okutegeera omanye nti sappule kye ki. Kati abatagamba genda weeri mu kyaki kusaba. Wabula abaakuwa kumanya na kutegeera okwo kugaziya bwongo. Nti kiri ky'olaba okolera kye njagala. Kati n'akulaga sappule era Kabaka agikutuma.
kuba kabaka yakulaga amakyaki, yakulaga ebiki, masappule, bafaaza, babishopu, bapaapa. Kabaka bulamu yakulaga ebyo ebifaananyi. Okitegedde? Kati era sappula agikutuma n'omusuubiza n'omugamba mukama wange ssebo Ssaalongo, nkusaba kino na kino na kino na kino na kino, mukama wange nzikiriza okutuukiriza ensonga zo. Kati sappula eyo beegayirirako negayire, kabonero akakulaga okwegayirira. Kati ne wano okusala kw'oluta mu basiraamu, okitegedde? Okusala kuba kwegayirira, okukuba amavi, okuteeka ekyenyi wansi. Kati ekyenyi wansi tebakiteerawo lunaku lumu. Kati olubiri oba olusozi oba ekifo ky'oba oluuse kiba kikuyisa ennaku zibanga 2 ku 4 ng'okuba amavi mu matwale ga kabaka ndawula ne matwale amalala, osobole okusaba okusonyiyibwa n'okusaasirwa. Kansubire nti otegedde bulungi obubaka bwo buno. Okitegedde? Akukuume lisodde ne tunda Namugereka Kiwamirembe yenze Omulangira Jjuuko, Munnabuddu.